الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بناي muri mutya abatrabaka balungi mwebalo okulonda buli yalonze yonna kiwakoze kya manyi nyo ebyavudde mu alhamdulillah obo lya obuli omu babasanyukidde bate basanyuse nenga mwebali nyo mwebali ddala okulonda barakallahu fikum mwebalo okwira omulodi omubiri omubiri mwebalo okulola okulonda ambulera naje mwalonze sabala kize kumyewo na teni n'oluvannyuma lwakabanga nga mbuliridde nga nkomyewo okubakanika nga bulijjo corporate herbalist nga bulijjo kajja kyaisha lukwagu tulina masuba wano ntebero odi ku motoka obutikko omusenyu side de Kampala tukuwa delivery zonna woli worldwide genda ku kimbagano nga fugwa internet www.corporateherbalist.com olaba eddagala etulinawo ery'enjawulo obulala kiwandeetazza okulaba nengakubeera brief owaletamwe mbasaagala kumwona olwaliro nze ne kadiyo ke eno kadiyo ke yakiva mu kigambo kadiyovasicula kadiyovasicula mba njogera ku ndwadde ezikwata omutima ne system ezipolagano twagamba nga emisiwo egitambuza omusaayi arteries ne veins ne capillaries atalize msoe stambuza omusaayi from mutima to other parts of the body then veins zezireta capillaries zosuwa obutini nnyo kadiyo kere eno ye natural remedy esookedde ddala wano mu Uganda okubeera nga eyamba okuziyiza obulwadde obwa high blood pressure ate n'okuwonya tugirina mu powder form eno kadiyo kere eri mu powder form era ng'efaanaganako bweti tejanja pressure yokka buli eyambako n'okuzibukula emisuwa ejiba gizibikidde nga mukuttimu bitutakkolako ebisavusavu then nekyakyokola kadiyo ke eno eyekirala eyamba okuba nga etambuza omusaayi nga gutambula bulungi nnyo preventinga stroke tugirina mu powder ne mu capsule capsule zino wana ezenzikola ziri habo made in Uganda by me so gwe yakoowa okubeera nga omira ng'onywa eddagala ery'amazzi wakeowe kubeera ki osobola okumira n'empeke zino dozi emu era n'obeera ng'oteera bulungi nnyo fresh ewone ddala bana n'obeera ng'oteera bulungi nnyo so abetaaze cardio care tulina masuba ano ntebe roodi ku motoka obutikko omusenyu side de Kampala but we do deliveries worldwide kitegeeza bali mu diaspora so delivering tulikozesa DHL ne DHL tusharinga postage fenewe then oba posta Uganda sinze ensi gy'olimu with DHL iba byanguwa kumujja kunkubira ku busimu bwange awo wammanga 0782193367 0750-3824-37 wa www.corporateherbalist.com then wabula obubonero oyinza okuba nga omutima gulina obuzibu naye nga tomanyi kanyuge ku obubonero obwangungu tutegeere hypertension kyo kyeki kubanga ensonga enkulu kati ndiwano ku hypertension abantu abalina high blood pressure tetwandiise high blood pressure oba hypertension olwa engeri gyakiyitamu yeyembeera ebeera oluvannyuma lw'okukwasa with the high blood pressure tuli ebintu bibiri tunuulira systolic oba the top number ne diastolic the bottom number kitegeeza nti systolic omutima guno guli akinga gutya nga gupampinga omusaayi then diastol guli akinga gutya nga guli relaxed nga guli receivinga kitutunuulira with high blood pressure kitutunuulira high blood pressure embeera ebeerawo nga pressure eyeyongedde yeyongedde ku misiwo egitambuza nga eri too high nga pressure yagunye mu musiwo gitambuza omusaayi bisatu ahmad waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatu that's high blood pressure kino no tukipima tutya tukima enamba bimba gambye nti nno abantu mu amerika ebikumi na mukaaga buli kikumi 46% mu amerika balina high blood pressure abantu abali mu amerika ebikumi na mukaaga buli kikumi so ye number one silent killer worldwide right silent killer so kwa ne high blood pressure nina kabonero konna konna that is high blood pressure then yekyala era ye second kyekyokubi ekyita okubanga ensigo efuna obuziba kiyita kidney failure high blood pressure yebuzibu bweyina obwo ne mwana atu atenga ekisinga okwenyamiza ffe tujereetera lifestyle yaffe mwabanywa ku mwenge abanywa ku sigala sidentary lifestyle ogira mmotoka nga ojja okukola n'otula muno mu ntebeyo n'olya byolidde then bw'omala ate n'okola otya n'ovutambulira mu motoka era n'okoma otoka ku exercise kyaliwadde ddala ng'omuntu atuse emyaka 25 at least ne week n'okola emirundi esatu exercise abakyala bali abanda abalungi temwerabira collagen anti aging supplement eno bannaye mukyala takadduwa myaka akadduwa migaso anti aging supplement erwanyisa mbeera za bukadde kwegamba n'obeerawo ng'okula naye nga skin erabika bulungi nnyo tokutuka nviiri tokutuka njala
amagumba galiwa mu wena nawe kutumubite guyiko oliwamu collagen eno anti-aging supplement isuke dawa mu Uganda ngeri habu 100% organic bisato Ahmed tukenge na mini box togene nga singi nyombe banga is less than a kilo around mitwalo 15 watu sharing ababiki if it is less than a kilo tuzi mitwalo 15 around there if it is a kilo kuyongera kati but tu sharing abingi na kutumia kogera after here. So kwa jeni niyamba kwa nisembela zobu kadena yu mchala wafuka miaka habini mungu mwana ndo kuluzinga collagen. So collagen ye eche yamba kubanga ikuza nobila ngoli wa muskini manyo kukachala mwetu nule konga wazala kwa hoto manyo kulika kujia kewe nyanya bilinge vikutabi wa mchungwe vinye vijia kulutama na collagen kiamba kubanga kolachi nge vijia u o antise huwe ni nambiru antiselulus mungaba kwa kanuka antiselulite kanuka jako mungaba uwebi kabyo na aziru wa kuzala aziru wa vizigo antiselulite ya kula kumungaba nukufaminga skin bitamula wamu ni collagen skin ya bilange damu kwa eno ya kunyode kama zino bilango nya wano apply soche cho mkwano soma na imbade na mbize mkatini toga metino tula wa tunu ya distal ne sistol bottom top distal ulo ye ya wansi bottom number tuga matino tuga wa mbuche na high blood pressure singa the top number sistol eli 130 and above atenga gundi the bottom number diastole eli 90 and above omuntu oyo aba nsa okufuna high blood pressure omuntu abeera hypertension oba nga alina blood pressure singa the top number ba 140 and above then the bottom number ngeri 120 and above aba madowa high blood pressure then severe singe ebera ku 18 kweyongera yagure wa singe eri mu 13 kweyongera yo severe pressure bimwabu ne yagena bala gobone kuinzo kula bya ntu ali bangwe na blood pressure echa na ku excess kamuni yakasoka is nothing apo ina kasoka high blood pressure nothing so when high blood pressure ngo ngeri wagono bedo nya ina mbibili ninga tuna kaone lwa denak that's why bajita number 1 silent killer worldwide kubango bana yunga tuna kaone na kamwa denak na kamuzi wa pressure nemba kubiza munana to bali kunabanda obango tuse miaka 3 nimojo kulanga ja kutula nyo kutoko esambili kwa exercising data yo jolia ojimanaging okwa ku exercise wekebeze ndwa dezo bobo bise miaka 8 dalo omwami omuchala twa menopause naye wekebeze ndwa za pressure lwato dogo ifagent bubutanya atunga tumanyi then akone yako ku headache omtoko bakuluma bikasera na matungo ya pounding oli omtoko okuuma matomo yes ngouli nene nga tumanyi samba gamba nyo halisi ulimu waka tukwe kwa zijonio check ups pressure sukari webi tebio sirimu na itu mkevela yes wekebeza no manya uemide zeno boostinga minte no vera ongo olibulunji nyuma na watu matoni kudaga nengo olibulunji twina solution kumbere mtu wani HIV positive wane tetuonya sirimu but we can manage the symptoms no vera ongo olibulunji daga no likosa no gawa umule miyake 5 jakuda umule miyake 6 jakuda soba nina ya wanda wakuno mkubile kusumu zange 0782 1933 67 0750 38 24 37 kubirango funo kubirango yambiwa akabonye akalongo je kwa kulumo funo nje okuuma matu otanga okubanga ofuna obusayi muliso zuka kwa changu laba kasport kasika red sport kali muliso lyo oba maso gombi ngira wacho abadde ne kadi sapiyaringa kokka ofuna okulumo omutu omutu tugogeddeko okusweetinga okumukwandala obudde obw'ekiro ne sukaali akyeta de pressure yate kiba kiyitawo nnyo osobola funa okukalubizibwa mukolaki mukusa ekibawo nga waliwo kituyita pulmonary edema egamawugwe nga mulimu amazzi kubanga okusinya atambulira musaayi anything singa amagwe gafuna obuzibu ojja kwekisanga nti nonaawe tofuna musaayi gumala so oxygen tofuna amala ofuna obuzibu nokalibwa mukisa ofuna ekituyita chest pain oba angina pectoris ye warning sign of heart attack nikitegeeza nti omusuwa omwana ogusupplyinga ku mutima akona atali guba gufunye ebisavusavu ebyo tuyita palak nga bikuttekaawo kati okupampinga omusaayi kiwanga okugakozesa forsi nini manyi n'omutima nagwo wadde gupampinga omusaayi tuyita the parts of the body nagwo gwetaaga omusaayi okufuna okusigeni amaana amaanyi kati singa kona atali tesapplyinga omusaayi mungi ku mutima ojja funa that chest pain esoso okulumya side emu side zombi n'okuzitowera amafana kukawiiso wuuu akakantu gwe kati ako soba naye pressure temizanyirako nsobola okutanga lutegedde
Nja kubasamu kwenye kusimu zange zo 07821933367 07530382437 obere ngofuna okuyambibwa nizo funa okusanyala ekuliwe mbili ebye njawulo mikono jajinzo okusanyalala ogena okula nga mikono jisanyaladde oba ebigere biyinza okusanyalala oba amagulu bawa otula nowekyusaako kena okuya mwana atula bonebwa high blood pressure oyinza okuba ekyali kusokerwako osooka kujanjaba n'obeera ng'oteera bunnyo bannaye mukuya kutuzangezi wamanga mbere nga musobola okuyamba ngambe okaluzi bamukusa okuluma omutwe kulya ng'amatu gakuluuma sometimes amaaso gamanyi okukolaki okulwala because buno obusooka n'obeera ne bagabuleti nabo obeera affected n'obeera ng'amaaso tegakya ofuna ekifu ku maaso abamu bajjamu ne glaucoma naye nga tokyatuka ku stage eyo jangu obeere ng'ofuna obujjanjabi ne tusobola okuziyiza pressure ahanaba kufuna tusobola okujjanjaba oyo alina high blood pressure omaze naye ebbanga ki obadde ku ddagala toli ku ddagala oba osobola okubeera ng'ofuna obujjanjaba essimu zaffe zonna zirikwatisaako osobola okubeera ng'oyambibwa naye nga temwerabira nti nno ng'alina cholesterol mungi mwetaaga naayo kadiokeya kadiokeya twagambye akola ku mutima ne system ezitambuza omusaayi n'okujja ebisabasaba ebiri mubiri wagambye na high cholesterol mungi nnyo olina poor saturation simanyi olina kakuloti kakwata samweya jangu ofune kadiokeya abirenga kamba obeera ng'oteera bulungi nnyo essimu ziri awo sooka kubanga okwala obeera ng'otuyambako mwe abalina varicose veins emisuwa gino eginenga ejanabo byegikwata ku magulu jangu ofune kadiokeya obeere ng'okola ki ng'oyambe tulina masuba ntobero di nose bleeding yes eri rare naye nga naye etera okujja abafuna okusesema oba omumenyemu okusinduukirirwa yes kaboneka pressure olaba toli lubuto omukyala naye ngaobeera osindika emmeme buli kaseera oba omwami ali kuno omulungi andaba vomiting byonna bisobola okujja obubonero omu bwa high blood pressure but we can give you medicine obeera ngaobeera bulungi nnyo omwami wa high blood pressure mwatu amalamu amaanyi g'essajja gakuggwamu olwa kitwagamba bino ebintu sex egenda nastambula ya musaayi oba ngaomusaayi gutambula bulungi naye ebintu oba bitambuza bulungi anything ekyaffecting entambula y'omusaayi kiba kikosaaki entambula emu omuntu abayita striker plus eno gyemula abamanyi omupiira bawagira ku mupiira bannaaye mmanyi striker kyakola mu kisaayo kati gweomwami agala okuba nga oli mwami wa ddala jangu ofune striker plus tumina mu powder mwana ati powder n'oteeka mazzi gookya n'obeera ng'onywa nobeeratuna ne mu mpeke ng'omira empeke emu yokka nobeera ng'omwami oyamba omira empeke emu mwaka n'obeera ng'oyamba bwaba oli mu diaspora oyinza okubakolako self service okwemazza mukitegeera masturbation obusabuuni obwo obusabuuni obwo bukuyamba newetaasa naye kyebukola nti bujjawo stiffness eri ng'omwami nobeera nga tokyali stiff kegamba ngaye ebintu ebitambula bulungi bwokuba saluti emundu oba wakajika okinga ate neggwamu amasasi byebyo nno byenfune striker plus obeere ng'omwami obeera ng'oliko original bannaye nga tutuukaka nooga tamanyize musajja kyekola kyokka striker plus e solution kweyembeera mwami atuna mpanda ne mumpeke wonna weiri kutuukako naye nga tulina masuba ntebeloodi okuliana rinsa hotel nga kuva kukolesa enamasuba namwe abakyala siberabidde aqua express fanawe aqua kitegeeza amazzi then express mukimanyi so gweyagala okufuna express tubira ku ssimu mukyala obeere ng'oyambibwa naye obeere ng'oli mukyala wa ddala nga toli wakunnowakwennyonnyolako ate munnaye bakulaba kyotuna ku ngulusi kyoli mundu olina okuba ng'oli mukyala bakuyite switi ng'oli switi bakuyite hane ng'oli hane mulumba swaima ne bale ku folowinga n'abala banfolowinga thank you so much eric byonna nsiima mubale nnyo kubanga mufolowinga aqua express omukyala oli eyo nga osiirize entamu emmere gy'okuba lunaku esiriira bwe batesiridde kumanyi bwe bibeera talina test eri testiresi kano ka aqua nakyo switena kale bwomaze subscribe once ofuna nyanja weeberawo mu lujjo osenako obusenyu noobeera nga kyotusibira kukozesa buli lunaku naye tulina mu mpeke ne mu powder ne aqua express n'okubalansinga hormones so saagala kubegenda nnyo wane nga gwali yongo okutuka enviiri copair grow oligwa kutuka enviiri nofune copair grow oba envi nga zikkedde ku myaka emito nyongo ofune copair grow byebyo nno mane nja basi osaagala kubona data wamwe galinako eyo omukyala alemeddwa okuzaala jakyogeko next time tetugaba nza nesookeeza system eno nga emugira reproductive female reproductive system nebiranga edda ku layini olumwa periods kuzaala kugaanye genako ezosho naye nga amajaani ga sere gano amajaani ga sere nacho antibiotic ngajja mu sere gano amajaani sere munoonyerezeko badde muzifirosa oba black jack
mulabe emigaso gyeyina ojja kulaba kyosuba galugabeera amajjani go bannaayo gyofuna essere ono muganywenga famiry abantu bagebako infection omukuntu ogwako infection abaali buziga saidi zerukuli nanganda ku bulusa supermarket wegali bulusa supermarket wegali majani gano bulusa supermarket wegali abaali buziga water pump hapa konge ruda weyo mugende ku fine class supermarket majani gano ojja kuvuga funa bulungi nnyo wajangwe na masuba ntayo ndi kumotoka bomusonyi baje tanga twetaga agalo kwa ajeta fe mtunde benja lotu kubile kusimu za fe obirengo funa okuyambe bana ye kankumata ko mirampera mweraba tunadamu nate kola gentu mina ne mupaudane mumpeke kubere bulungi mweraba.